Yes, ku Progen Media ate yo banki y'ensi yonna ng'emabegakaawo yavaayo nebanga erayira obutaddamu kuwa Uganda yadde n'ekikumi ate n'omukulu General Museveni n'avaayo bukambwe obw'ekitalo n'abaanukula n'abagamba nti mwagala temwagala eggwanga erye Uganda ligenda yimirirawo nga temuli wadde yadde obusente bwammwe. Ate ye kyaddaaki Museveni yavuddeyo n'atandika ate mutu okuteeka akazito ku ba government officials bwe yavuddeyo n'agamba nti omusaala gwabwe gugenda kusalibwako era mu kusalibwako kuno ayagala ate batandike okubalansinga omusimbi ogutambuzibwa mu ggwanga erya Uganda. Bano abantu naddala ba government workers bagenda batemera ddala omusimbi olw'ensonga nti baagala ate babeeko ssente ze bafiisa ezitambuza economy olw'okuba nti teri sosi yonna eya wabweru egenda kuba nga ate ebateekamu. So omukulu Tibwabulwa bw'atyo bwe yasazeewo era n'alayirira banne n'abagamba nti nabye bagamba mu kokasi nti we naateeka omukono ku tteeka lino ery'ebisiyaga mutigale nti nammwe mugenda kulwana nange, mulina okuba nga mukkiriziganya nange ku byonna ebigenda okuddirira. Kyovala nti n'essaawa zino ate omukulu ono kyasinze okonsidaringa kwe kutema allowances, ateme salaries ez'ababaka ate n'ebintu eby'enjawulo okusobola okuba nga ate eggwanga alitambuza ng'era ligenda mu maaso oba okudda emabega. Progen Media teweerabira osubscribinga ate ne tuba nga tweyongerayo. Buli mulembe gukyuka n'enzimba nayo ekyuka. Kato Akura Construction Services Limited twakuguka nnyo mu kuzimba okwa buli kika okutuukagana n'omulembe. Tuzimba biodigester septic tank tezijjula ate ng'okuzimbibwa etwala ekifo kitono ddala ab'amaka, amasomero, amasinzizo, hotels n'ebifo ebirala. Mwetaaga kabuyonjo ekika kino mutambule n'omulembe. Tukola general construction okuba plan eza buli kika, okukola finishing, electrical installation, plumbing, okusiba tiles ne painting kw'ossa n'okusima enzizi eza buli kika. Tusangibwa Nateete ku Prime Village Mall Level 2 Room D7. Esimu noti 757 noti 54 noti noti oba noti 772 noti 9 421. Kato Akura Construction Services Limited. Zimba Uganda.